Obuwumbi bwa silingi za Uganda 2.1 bwe bugenda okusaasaanyizibwa mu maka g'obwa pulezidenti mu mwaka gw'ebyensimbi omujja 2023-2024. Ensimbi zino zigenda kukozesebwa okugulira omukulembeze w'eggwanga n'omumyuka w'emmotoka kapyata nga gavumenti egamba nti zibatambuliramu zikaddiye tezikyawooma. Ensimbi zino zirabikidde mu mbalirya ya maka g'obwa pulezidenti ekyali mu bubaga ey'omwaka ogujja ogw'ebyensimbi 2023-2024. Okutwalira wamu amaka g'obwa pulezidenti gabadde gasabye Obuwumbi 5-7 okuli Obuwumbi 2 mwezi okugula emmotoka n'okungendala za kuddaabiriza amaka g'obwa pulezidenti agenda Kasero ag'Entebbe n'amaka g'obwa pulezidenti amalala 2-3 agasangibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Wabula minisitule y'ensimbi yawaddeyo ensimbi Obuwumbi 2 bwokka nga zino za kugulako mmotoka. Abakulu maka g'obwa pulezidenti basinzidde mu kakiiko ka Paalamenti akalondola ensonga z'obwa pulezidenti nga bakulembeddwa minisita w'obutebenkevu Meja Jeno Jimu Katugugu Muhwezi ne beewera nti n'Obuwumbi obusigaddeyo 3-5 obw'okuddaabiriza maka g'obwa pulezidenti ezitateekeddwa mu mbalirira y'eggwanga nazo bazeetaaga. Ssentebe w'akakiiko ka Paalamenti kanerombako omukyalo wa disitulikiti ye Adjumani Jessica Babiku asabye abakulu bano batwalire akakiiko ako entematema y'ensimbi ezo na buli maka g'obwa pulezidenti ensimbi zigagenda okusaasaanya akakiiko kazitunulemu nga bukyali. The status of these technologies. Colleagues have raised about the model parents, give us the status. Embalirira ya maka g'obwa pulezidenti ekyali mu bubaga ey'omwaka gw'ebyensimbi ogujja eweza Obuwumbi 2019 ng'eno yasseemuko okuva ku Buwumbi 43 ey'omwaka guno. Embalirira y'omwaka ogujja ey'Obuwumbi 2019 eriko Obuwumbi 22 nga buno bwakusasula misaala gy'abakozi maka g'obwa pulezidenti, Obuwumbi 375 bwakutambuza mirimu gya maka g'obwa pulezidenti so ng'Obuwumbi 21 bwankulaakulana. Abakulembeze b'abagoba boda boda mu kibuga Kampala batandise okutuula obufoofofo olw'ebikwekweto ebikoleddwa ku boda boda mu Kampala ebiyodde boda boda eziwera ng'abagoba baazo tebalina bisaanyizo omuli ne driving permit. Abakulembeze bano bagamba nti omulimu gwabwe guli mu kusomozebwa kaakano era beeraliikirivu nti pikipiki nyingi zigenda kugwera ku bitebe bya poliisi eby'enjawulo. Oluvannyuma lw'ebikwekweto bino ebiyodde pikipiki eziwerako, bano batuuzizza olukungaano lwa bannamawulire mwe bategeereza nti tebamanyi kiddako kaakano kubanga bannaabwe abasinga mu kibuga tebalina bisaanyizo ebibakkiriza okuvugira ku nguudo z'ekibuga. Omukulembeze w'abagoba boda boda mu disitulikiti ya Kampala Frank Mawejje agambye nti wadde ng'ensonga ekwasa bannaabwe entuufu bandi wayereddwayo kaakadde okweteekateeka mu kifo ky'okubazinduukiriza. Olunaku olwaleero poliisi etandise ebikwekweto byayo ebyokufuuza abavuzi ba boda boda abatalina driving license. Ekyamazima ekitongole kya poliisi ekya traffic mu mateeka kikkirizibwa okukola bye bali mu kukola okukwata abavuzi b'ebidduka abatalina bisaanyizo, naye ffe ng'abakulembeze ekitusobedde kiri kimu, bayoola buli kimu ayina pamiti n'atalina pamiti. Ne tuyina emiranga gy'abannaffe abakwatiddwa nga balina driving license, tegeeza tewaliwo kasunsula. Ekyokubiri, ffe ng'abakulembeze okukwatibwa kw'ababooda abatalina driving license tuba tukwagalamu kutereeza owa boda boda afune driving license eyo, naye tekiba kya bwenkanya muntu kumukwatira driving license ate n'omuta nga talina wadde kipapula kyafunye ne baddamu ne bamukwata. Mwongeri ya Mawejje agambye nti pikipiki ezikwatiddwa leero zisukka mu 10 n'asaba poliisi eremewo kujja ku bantu bano nsimbi nga bajjayo pikipiki zaabwe. Ne tubadde tubasaba pikipiki ezo waakiri babatume ekipapula ekisookerwako ekya pamiti babawe pikipiki zaabwe nga tewali olw'ataano n'olumu wadde 10 ekibajiddwako, kuba bw'onoomukuba ekipapula ate bagenda mukwatira ate ku poliisi endala n'oba omukuba ekipapula kati okwo kuba kufuuse kutulugunya. So ffe ng'abakulembeze tusaba poliisi etusabe ebyo bye tutalina etuddize pikipiki zaffe, so si kutukwata kutukuba bipapula ate nga tetunafuna byeyagala tufune. Poliisi tennaba kufulumya muwendo mutuufu ogwa pikipiki ezikwatiddwa kubanga ebikwekweto bino bikyagenda mu maaso.
abakungu okuva mu bukama bwa bunyoro kitara bagenyuwa deko mu kisakate kya nabagereka ekindira kusomero lya Muza High School e Kabembe mukono mu Kyaggwe okwetegereza engeri nabagereka ajatambuzamu emirimu gye mu baana ba Buganda bato omusasi waffe Majorini Kiita Mpanga katuwe bisingawo. Bano nga kulembeddwa minister avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobukama oweekitiinisa Philip Katuhaire bamaze ebbanga bawulira ku kisaakaate n'ebirungi ebikirimu ne basaba bajje beerabireko n'agaabwe nga omukulu w'ekisaakaate Isaac Shintu bw'atunnyonnyola. Kubayitiramu tukola tutya okulaba nga tuyimirizaawo ekisaakaate kino emyaka 16 nga tewali kuyimiriramu ate nga balaba ebikoleddwa oba ebivuddemu oba ebibala bingi mu baana b'eggwanga n'abantu abakulu so ne bagamba nti mu kiro ky'16 kabajje kabeesitule balabe ekigenda mu maaso oboolyawo nabo basobole okubanga batandika enteekateeka efaananako bweti obukama bwa bunyolo. So twesiimye nnyo okubasisinkana n'okubalaba era kyaye nabo mu maaso bagenda mu maaso n'okulaba ebigenda mu maaso mu kisaakaate ate n'oluvannyuma tulabe engeri gye tunaabayamba oboolyawo okwongera okunyweza enteekateeka eno jebali kwa nge chisakati tichigasa wa Uganda yoka chiyamba nebitundu ya Uganda ne Uganda ebweru wayo norecha abantu wababaze fe tetuyi na buzibu kongela kubateka teka na kubategeza chichi chetulaba kubange chisingo obukulu kukulaba omwana akula nga muntu mulamu atenga yeye gaida munsi ye ni wabweru wayo norecha tusanyisa nyoku walaba ate tuchayaniriza n'abalala mungile fana kubwetu mwebali nyo kurashina na munana kwenyeze munana sibiesa yobu jaja nize chita Majorini Mpanga wanakumuza high school ewale kisaka tashoma akabuno manya obuvuna obudo obwe dembelio tonyigiri zibwa dembelio helio obwebange akachika akavunanyizibwa ku dembe ly'obuntu kalina obuyinza okuyita omuntu yenna okugenda mu maaso gaako nga munnamateeka George Musisi bw'annyonnyola. Ssemateeka wa Uganda awa obuyinza akachika akavunanyizibwa ku dembe ly'obuntu aka Uganda oba Uganda Human Rights Commission obuyinza okuyita omuntu yenna ajje mu maaso gaako oba okusaba ebipapula byonna byonna bwe biba bikwata ku musango gwe kanoonyerezaako oba omuntu oyo abijemedde oba aganye okujja okumukaliga agende mu kkomera oba n'okulagira omuntu yenna asibiddwa mu ndowooza gye kalooza nti asibiddwa mu bukyamu okulagira okumuyimbula okuva mu busibe bonna era obuyinza buno akakiiko ako kabulina mu bujjuvu nga bukaweebwa ssemateeka. Ministry ya Gavumenti ez'ebitundu etaddewo akakiiko ak'enjawulo akagenda okuwabula ku ntambuza y'emirimu n'engabanya y'ensimbi mu ministry. Omusasi waffe Julius Sebuliba akatuwa ebisingawo. Ministry evunaanyizibwa ku gavumenti ez'ebitundu etegeezezza nti emazeewo okuteekawo akakiiko k'abantu 7 era nti bano amannya gaabwe gamaze dda okusindikibwa eri olukiiko olufuzi kabineeti ologa kakasibwe oluvannyuma bano baakukola omulimu omuli okuwabula omukulembeze eggwanga ku ngabanya y'ensimbi ezigenda mu gavumenti ez'ebitundu saako n'okuyambako abakulembeze aba gavumenti ez'ebitundu ku ngeri gye bayinza okukuŋŋaanyaamu ensimbi okusobola okwekulaakulanya. Bwabadde ku Media Center mu Kampala, minister owa gavumenti ez'ebitundu Rafa Omajezi ategeezezza nti waliwo obwetaavu obw'okubangula abakulembeze mu disitulikiti ez'enjawulo ku ngeri gye basobola okufunamu ensimbi okukulaakulanya abantu mu ngeri ey'enjawulo. Wiiki eno faba local government twawadde okusaba mu cabinet lukiiko lw'eggwanga ne tusaba ebintu bibiri lukiiko lwa cabinet. Ekisooka okuyisa amannya g'abantu 7 be tulonze okutuula kakiiko akayitibwa local government finance commission ke kakiiko akavunaanyizibwa okuwabula president n'eggwanga mu by'engabanya y'ensimbi wakati wa gavumenti ey'omu makati central government wamu ne gavumenti z'ebitundu yona gye tuli. Akakiiko ako era ke kavunaanyizibwa okuwabula local government engeri gye basobola kwongereramu mu nyingiza yaabwe eya local revenue. Mu ngeri y'emu minister Rafa Majezi asinzidde wano n'atangaza ku nsimbi gavumenti ze yateekawo ez'okulaakulanya bannayuganda ezimanyiddwa nga Parish Development Model. Ono ategeezezza nti ebitundu ebimu biruddewo okufuna ensimbi olw'ensonga nti sako eziyina okufuna ensimbi zibadde tezinneeteekateeka bulungi nga n'olwekyo wakyaliwo obwetaavu okwongera okweteekateeka
olwo sako zino ziwewe ensimbi abantu batandike okola emirimu okwekulaakulanya. Kulwakina na munana akatonyeze munana Chabasa, nze Sebuliba Julius mu Kampala. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Dr. Ruth Balemeze omukugu ku bulwadde obw'omugongo anyonyola ekivaako omuntu okulwala omugongo buli kadde. Ejjo si mulungi, tuvula nga bagamba tubekole exercise naye tuyamba omutata atuule ennyo okumala ebbanga eddene alwaza omugongo. Kiki twagee kye tuyita poor posture, engatto ze twambala naddala abakyala. Osanga oli nga Mukama yamuwa nga kwegamba munenenene naye ng'ayambadde ka inchi mukaaga. Abaana bakabanyimiga kuba batuula okumala ebbanga ddene. Abasajja n'abakyala balwala emigongo naye ng'abakyala ebasinga okukosebwa kubanga ebafuna embuto nga bazaala, ate eyo process eyo naye ebongera okubakosa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu Yuvra Ebanda. Nga timu yegwange yompiro gwebigere ya Uganda Cranes yetekira tekira mpaka za Africa za Africa Nations Championship chani estandika olunaku olw'enkya nga 13 mu Seattle, Algeria. Timu ya Uganda Cranes yabazanya 23 eyakiise mu mpaka zino erika abazanyi 8 abali bakiise mu mpaka zino emirundi emingi. Milton Kaliso muutanyi wa klabu ya Vipers ye mzanyi alimu ali ku timu eno akyasinze okukiika mu mpaka zino emirundi emingi giri esatu, nga yakiika mu mpaka eza 2018 ezaali Morocco, n'addamu mu zaako 2022 ezaali Kameruni, ate ne mu mpaka ezo mulundi guno gwa 2023. Abazanyi abalala bakiise emirundi ebiri buli omu kuliko Moses Waiswa wa KCCA, Nelson Senkatu kwa Bright Stars, Bright Anukani wamune Abdul Karim wa Tambala ne Ibrahim Orit aba Vipers, Joel Mutaku wa Gaddafi ne Nafiani Alions wa URA. Uganda mu mpaka za chani elimu kibinja bane Democratic Republic of Congo, Ivory Coast ne Senegal egenda kuzanya mpira gwayo gusoka nga 14 ku lwomukaaga luno nga ezanya ne Democratic Republic of Congo. Abategesa aba Algeria be bagenda okugula w'empaka zino nga batunka ne Libya enkya ku lwokutaano. Uganda Cranes yatuuse dda mu nsi e Algeria era enkambi yagikubye mu kibuga Anaba. Banaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Obuwumbi bwa siringi za Uganda 21 kizuuliddwa nti bwe bugenda okusaasaanyizibwa ku maka g'obwa pulezidenti mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2023-2024, ng'ensimbi zino zonna obuwumbi 21 zigenda kukozesebwa okugulira omukulembeze w'eggwanga n'omumyuka we emmotoka kapyata, gavumenti egamba nti ze batambuliramu zikaddi nnyo tezikyawooma. Abakulembeze ba boda boda mu kibuga Kampala batandise okutuula obufoofofo olw'ebikwekweto ku boda boda mu Kampala ebyodda ba boda boda abawera ne boda boda zaabwe, era abagoba baazo tebalina bisaanyizo omunene driving permit. Abakungu okuva mu bukama bwa Bunyoro Kitala abagenyuwaddeko mu kisaakaate kya Nabagereka ekiyindira ku ssomero lya Musa High School e Kabembe Mukono Musaza Kyaggwe okwetegereza engeri Nabagereka gy'atambuzaamu emirimu mu baana ba Buganda abato. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musaasizi Nsubuga, agunde gundo omuteregga.